atukide ku kanisa eno ng'eri ku ttaka wabula nga kiraga nti yamenyeddwa bumenyebwa ng'abalokole be twogeddeko nabo batubuulidde nti eno yamenyebwa aba munisipaali y'ekira nga baleeta ebimotoka biweeti yesaako gunduuza ne bigisaanyaawo si bwebeegambye nti ekkanisa ebeerewo tugasa ate ali ku municipal level naga nti tye ekkanisa wadde mujagala ffegikola ki tetujagala byenfuna bye Katonda abimenye kubanga naffe twateekawo ssente buli emenye ekkanisa ya Mukama leka ne Katonda amumenye mu linnya erya Yesu. Omu ku muweereza w'ekkanisa eno Wilson Kaliisa luno alunyumya nga lutabaalo kubanga yakubwa mizibu era nga tumusanze n'okutambula yeekaka bwekasi dakiika eyo saakwata na ku video naye sirina na simu nti oba nkwata banzingako buzinzi okubuuza ekibuuzo kati banzingako buzinzi awo mu kuzinga kati oli kwe kugamba jangu tukwata ono kwe kunkwata bwati navuga piki kyavambuukira naakwata esweta bwati mu bbanga bwe yankwata nampalula ku piki nankuba wansi ddebbwa lino lye nafuna kati naddamu kuddamu otegeera nga banyiza amavivi bakuba emigere buli kimu kyonna. Ono agamba nti newankubadde yakwatibwa ate teyaggulwako musango gwonna ne kimwewuunyisa. Okulwana nabo omu yansiba empingo ku mukono naye tebali mu yunifoomu bonna baali muleeya kati mu kulwana n'empingo endala ereme kwata ku mukono omulala awe bankubira ne basamba emigere kati okuta empingo eri oli yanyiga busajja nempulira nga nfa n'ente empingo. Mukwata obusajja bwe nebanyiga nebafotola bonga abatalina bwabwe nebanyiga nebafotola. Omusumba w'ekkanisa eno Daniel Muwanguzi agamba nti afunye okusoomoozebwa okuwererako ddala okuva lwe yatandika okuzimba ekkanisa mu kitundu kino. Ni ensonga giyamba abanene ekintu kino bakirimu kato n'agamba mukulu Gerard chairman wa LC3 n'amugamba kubira mukulu kityo okubire ne mukulu mutabani wa Boji Isaac ogezeeko okuba matiza. Ono agamba nti newankubadde balina okusoomoozebwa naye baatuukiriza buli kyetaago omulina okuwandiikira munisipaali y'ekira nga bagisaba ebawe pulaani y'ekifo kino. Ne tutuukirira town clerk bwe twamutuukirira naye n'ayogera nga bamumanyi abantu bwe boogera n'abalokole ebintu by'okujerega abalokole era mwesi manyi biki biki ebifuto bifaana bwe bityo naye oluvannyuma n'atugamba teekayo ebbaluwayo esaba era ne tuwandika ebbaluwa ne tugiteekayo bwe twateekayo ebbaluwa ne tulindirira okutwanukula nga tewali. Abasumba abeegattira mu kibiina ekya National Pastors Platform nga bakulembeddwamu Dr. David Livingstone Kiganda balambudde ekifo kino ne balaga obutali bumativu n'engeri kkanisa gye yamenyeddwamu. Bano bagamba nti obulumbaganyi buno tebukoleddwa ku kkanisa eno yokka wabula buno bulumbye enzikiriza yonna ate nga mu ggwanga mulimu eddembe ly'okusinza. Njagala okukubira gavumenti omulanga etegeere nti eyina b'officers baayo abali ku district division ne level z'enjawulo abakolerera okugisuula imenye ekkanisa y'abalokole abalokole bakyawe government abalokole baleme kuddayo egiwakalo kubanga ebigambo tubadde nga tubiwulira bulijjo nga mbyogera balina mwendowooza egandi abalokole be balemesezza wano government ya Museveni be bagiremezaawo. Basabye abakulembeze bonna mu ggwanga okuvaayo ku nsonga eno nga bwe gwali ku kkanisa eyamenyebwa mu ndeeba. Kyatunyiziza nnyo era tubasaba okuvaayo n'okukyenenya mu kyenenye ate era n'abakulu aboogeddwako abatwala ekitundu kino tubasuubira muleme kubeera bakyesirikidde okuviira ddala ku memba wa paalamenti ow'ekitiibwa mukwano gwange Semujunganda ogadda obagubaita dodo obadodo simanyi yamenye kanisa ya Church of Uganda wali mu ndeeba ne government yasitukiramu neekola buli kyekirina okukolebwa naye kati naffe twagala okulaba government kiki ekozeewe kanisa yaffe yamenyeddwa. Tukitegeddeko nti amyuka RDC w'ekira alagidde bano okuddamu okuzimba kanisa eno kyokka bo bannyini kanisa eno baagala munisipaali yagimenya yebegizimba. Tebannange kyakoleddwa kibadde kikyamu abantu bano tugenda kubavunaana neffe nga office tubawaddeyo obukadde butaano mugira muzaawo nyumba ya Mukama twanditegedde nti gavumenti yaffe
ne ofisi zonna zisamu amasinzizo ekitiibwa.